Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero njagala twogere ku balongo. Abalongo bano bennyini abaana ab'ewaka. Tugeze oyinza okuzaala abalongo Nakato ne Babirye oba Nakato ne Wasswa, kale abalongo abo ab'enjawulo. Bw'oba olina abalongo nga bajja bakula ne bakula, abaana abo mulimu ebigambo by'olina okubeera ng'obasitoopinga okubeera nga tebabyogera. Abalongo abo oba wabaalula oba tewabaalula, oba wabayisa mu ddiini oba wakola otya, basigala balongo. Bw'ogaana okwalula abalongo n'ogamba nti nze ndi mulokole kambayise mu ddiini, amaanyi gaabwe ago ag'enjawulo era basigala nago. N'olwekyo mwe batera okugamba nti nzadde abalongo kambayise mu ddiini, obeera tolina ky'owonye, era bo basigala n'amaanyi gaabwe ago. W'okolera ekibi kyonna nga kibanyigiriza, baba bajja kukukola ekikyamu. Basobola okukuba obwavu nga bwe nkugambye, basobola okukuba obulwadde ne bukusumbuwa nga bwe nkugambye. Mu ngeri yonna abalongo be baana basaana okwegendereza ennyo naddala nga bakula. Kaakati kye njagala tutunuulire ku balongo abo, waliwo ebigambo ebitera okwogerwa abaana, babyogera oba nga bato oba nga basaagasaaga. Ekisooka, okukolima. Si kirungi omulongo oyo abeere ng'akolima. Abaana batera okukolima, kale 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 kale, lekayo okukola ekintu ekyo, kale. Si kirungi omwana omulongo oyo kukolimira banne. Kino kigambo ky'aba ayogera nga kijja mu kamwa ke, olulimi olwo ky'aba akugambye osobola okugenda nakyo. N'olwekyo temukkiriza balongo abo kubeera nga bakolima. Mulina obbagambirawo nti toddamu kukolimira banno, oba akolimira ggwe ng'oli mukulu mugambe nze tonkolimira, abeere ng'akimanya era mumuyimirize. Gwamuzaala omuzadde oba muwala akuze mukulu mugambe, oba muvubuka mugambe toddamu kukolimira banno. Wadde abasinga bagamba nti ebikolimo by'enkoko tebitta kamunye, naye eno teba nkoko, ono aba muntu. Abantu abasinga balina olulimi olubi, akugamba ekintu ng'akikugambye bugambi ne kikutuukako. Jjukira omulongo aba wa njawulomukko ku ffe aba bulijjo. Omulongo aba n'ekigambo kye, alina amaanyi ge ag'enjawulo. N'olwekyo kye njagadde mbabuulire, tunuulira nnyo omwana oyo ng'akula, ne w'aba akuze. Ggwe omwami mukyala wo bw'abeera nga mulongo, beera ng'omugaana okukolima. Ekyo beera ng'okiteekako essira. Bw'owulira ng'ayogera akolima, mugambe toddamu kunkolimira. Nkwegayiridde toddamu kunkolimira. Mubeere nga mubagamba nti si kirungi kukolimira muntu. Olina okibannyonnyola bakitegeere nti si kirungi kukolimira muntu olw'ensonga bw'eti ne bw'eti, oli mulongo. Omulongo takolima. Mubeere ng'abaana abo mubagamba ensonga ezo babeere nga bazitegeera, olw'ensonga nti olulimi lw'omulongo si lulungi. Asobola okukugamba ekigambo n'ogenda nakyo ne kikutambulirako. N'olwekyo kikulu nnyo mbeere nga mbabuulira ensonga eyo ku balongo abo. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.